mwebale nnyo, mwebale kwagala nkyukakyuka, mwebale era yonna gye tuyise paka we tutuuse wano essaawa y'akaakati. Bannayeza ayogera mu maaso gammwe, nze kansala wammwe w'abavubuka ekiseera kino kyendimu. Naye ku lw'ekisa kya Katonda 2026 nkomewo nga kansala omukyala ow'omuluka guno ogw'Namubiru. Era nga mbasaba obuwagizi bwammwe abavubuka munteekemu obwesigwa bwammwe, ngenda kubakiikirira abakyala bwentunatuna bonna bempuganya ng'omukyala asaanidde okuweebwa ekifo ekyo. Mbikoze okubasakira nsobola yekikyo ng'omuvubuka agenda okugaragaliza Namubiru mukyanga tulonda bakulembeze, tetuleetangako muvubuka nvumuulo nga nze weekola ki wekimiridde bamaama. Ngenga tuba munteekemu obwesigwa, ngenda kubaweereza bulungi ate nga 15 tulonde manvuuli yokka. Gwewolaba manvuuli kiikinga Solomon akiikirira omuluka gwaffe ogw'Namubiru kugombolola y'Ennama. Bassebo ne bannyabo njagala kubasaba munyongere kansala Meero ono tukiike naye kugombolola. Kansala Kalogo yandekete kone kya kansala Solomon oba Mary togenda kukisangako. Fe bakansalazi kuliko kabolero ka manvuuli na linnya, so nawe ensonga eyo tuwakuutira ambuleera yeki ye manvuuli. Bannange tukiikize ambuleera okuva ng'ennaku z'omwezi 15. Bassebo ne bannyabo baba wano Kyagulanyi abantu beewala wonna abasazeewo kibala asaba kisanja kya 7 twetwagala kisanja kisobola kugenda mu ki. Bannange naawe n'oba ozadde omwana atuka kiseera n'ava ku lujja n'akola ki ne balina ekyogera omwana atuka kiseera n'alekawo bazadde be n'akola ki. Bannange batuleke essaawa yeno nabo tulabe nga tukwata obuki obuyinza. Ate njagala kubategeeza owe His Excellency Kyagulanyi ng'akutte bannange mutera okusanga nange nkuse minisita minisita nga wano. So n'olw'ensonga eyo njagala kubasaba tugende tulonde. Bassebo ne bannyabo oba oli eyo ng'okyalimu tonnaba kusalawo. Bannange essaawa olokoke, essaawa olokoke. Fenna tulondabona kyekimu ogenda mu ddwaliro teri ddagala. Bannange ebintu bingi nnyo bye batwongeredde, ebintu bingi bye batwongeredde. Bannange essaawa tutuuseemu. Njagala kubasaba akabutambulire okuteeka ku pulezidenti Honorable Mulima Mayuuni, Honorable Muyanja Ssenyonga, Honorable Amaniyo